Mumboze ntukoleti dengirizi nja ulabali miya batali mamuzi basibide kukulaba nga wasu uloku malako. Mumbira ichi yene ukubi ya basinga. Yusuf Sebuliba kuchalushikuma mugombole ntunda mukono district. Ngono mlimi wa matoke ya gamanti lusukule orutude kuhika makumi ya bidi. Luine nja ulo kundala mugombole yo. Inanga chinachisa kawefuwewe uoku fikiri lusukulu no. Mwotu ukao kubitoka hao. Mwabitoke biyange bie mfukiri. Pa uwencha fukiri yao. Ere nja ulo uwerie bitoke. Biliku ya embele nunji na matoke kwe gali. Agamantu wa mkisokuli ya nechitogo, mwasofu dokupika mazigafukiriza nga kwe sechi umachibaita, irrigation gani. Itu ndubyo nabi genze vikala, amazi zegabande gatuka, tegachi atuka, na enze nchayo ino mkisa, kubanga amazi, wanuwetuli wanuwondu, sima nguga kugwa uwanu. Kuno kwa yungu lukufukiriza mikono nga beya misa utalinka, nchakola, nivazukulube, mwankole nupampu zikuwa amazi ulechuma, echifukiri na nchiga masoko etro inimilo yona. Bashir Maiga omulimi w'obutunda ku kyalo bwasande ku ekalongo agamba nti okulima kw'ennaku zino kwazibwala ng'okufunamu omulimi alina okwetegereza embeera. Kulima kati we kutuuse tetukyasobola muntu kulima nga tofukiridde. Omuntu yenna aba agenda okulima alowoozeeko ku mbeera y'okuba nti alina okuteekateeka amazzi mu kiseera ekyekyeya ng'alina okufukirirako. Agamba nti olwategera kino n'asima ttanka eteriko amazzi. Olw'okubeera wala n'amazzi yapika amazzi okuva mu mugga nga bagadde mu ttanka ye pampu ezikubira ate okufukirira obutunda bwe. Fukirira ntobye okukola buli ekisoboka pampu ne nzireeta n'empiira ne mba nga nzigula n'ebimu ebyetaagisa okuba nti nfukirira era kakasa nti ebintu bye kusaawa zino bitambula bulungi. Okwanguya okufukirira abakozi abamu bakozesa kompiira enjereere. Emasulita mu wakisa abalimi abagezezaako okukwatira embeera y'ekyeya bakizuula mu kozesa bucupa mu nkola eya drip irrigation. Abazadde n'abaana be bakeera kusomba amazzi ku mutwe n'obugaali nga bagize obucupa okulaba ng'ebitooke byabwe tebikala. Mu nkola eno buli kikolo okisimbako akacupa akagenda empolampola nga bikanyigiza ettaka ekirime we kiriira era bagaggwa mu ng'okajjuza. Samu selu njoji kucharo chechimua asomba mazo nebafukiria na imikono okusobola kuhimiza olusukulwe. Atende wewe unye, nineje tubade tusomba amazzi ago kufukiria na goga kazi jemigaja fule mitono tono. Neka tituwebuza, tukoze tutia. Yatu mazo kutani kukugenanga tutabla tusinkada badina fule, tubabuza. Abale tukole tutia. Bonaba nabafukiria wabika okusobola okulaba nga amazzi gebasamu gamala mu kukabanga. Okubika kuno singango oba omaze okuteeka wakacupa ate ko kukola nnyo. Kukola nnyo kubanga omusana guno bwe gujja gutuukira ku bisubi. Ku bisubi kuno amaanyi gaggwaamu nga wansi wabise kitegeeza nti obunyogo buba busigala bukyaliyo. Wabula yaddenga bano bakwasaganyiza embeera eno bayita mu gubi okulaba nga bayimirirawo. Yusuf Sebuliba agamba nti pampu eri mu busobozi bennafu okumalayo olusuku lwonna. Omulundi ogumera nga yabeera mu kuzikyusa bifo buli kadde okulaba nga yonna ebuna. Agamba nti n'amakungula ge gaasalikako kyokka nga alina obusobozi obuliisa ne disitulikiti ye yonna. Mbadde ntema nga nfulumya amatooke agatakka wansi wa nkota 2018 mu wiiki bbiri. So emabega eri ng'omusana gwali tegunaakwaka nali nfulumiza ddala amatooke mangi nakifuma baagali akayunga baagali ne mu Kampala baatwala. Ono wasabidde gavumenti okukwasizaako abalimi abavuddeyo okwerwanako okulaba nga nabo tebeeta mu bulimi. Ye Maiga asabye gavumenti okukwatibwa ekisookendeza ku mikolo ku bintu ebikozesebwa okufukirira ng'empiira ne pampu kubanga abalimi bangi ebbeeyi yaabyo eri waggulu ye balemesa okwettanira okufukirira. Atusaba gavumenti okuba nti etujjira etukendereza ku musolo oguli ku bintu ebikozesebwa mu nnimiro zaffe kubanga tube nga tubifuna ku bbeeyi ensaamusaamu. Ebintu bino bikyali bya bbeeyi abantu bonna tebasobola kuba nti babisobola okuba nti babiteeka mu nnimiro. Wabula awadde abalimi amagezi okusinza bafuna ebifukirira kubanga tebakyalina kusalawo kubanga n'embeera y'obudde tekyategeerekeka. Naawe ali eyo ng'okulima okutwalanga mulimo wandivudde ku by'okulinda enkuba n'obaako engeri y'okufukirira gye weekwatako. Dennis Kyobe yakusakidde gwenyo ku Bavukedde TV.